maanyi ate nga nayo ndowooza yayambye Ruto yabawabira nti handshake is improper bali baagala okuyisaamu ebintu byabwe bingi n'okugaziya parliament mu constitution ne bagenda mu constitutional court. It was civil society. Civil society. Yes, civil society. Misango, never soka, never go goba. Never judida, ne Supreme Court, never go. Kiba chutegeza and court system, ever de careful enough. Kubanga, nzijukira bulungi nyonti, railo dinga, we agenda mu court, yatuka oku persuadinga court system, ne rulinga, nti okulonda kwandiba de kudibwamu era ne kudibwamu. Ibyo bibadde bingi nnyo byotasobola kusuubira wano mu Kampala mu Uganda. Mu Uganda waliwo obuzibu bunene nnyo. Tenewankubadde nga abantu tibavuddeeyo mirundi mingi nnyo ku actinga nga bwekyali mu Kenya mu 2007. Naye President Museveni and others are sitting on a time bomb. Abantu bajja kwevaamu omulundi gumu kama mbaya mbaya bagambe ffe situjja kukkiriza kukondaktinga kulonda ng'abantu bazibiddwa emimwa. Bobango gambe there is a general election. The competitors and the people respectively by na right to kulizaganya publicly and openly. Ekitali wano Uganda yabaki. Era Uganda eno ekulaze mwamiru omushana. Nti attention yonna wano nebobo inachogendo kukola kakati ebere parliament. Tekijagenda maso nga abantu bana bakumanya bivude Kenya. Kitegeza public opinion public opinion in engeri je prevails over Uganda nejibutikira in terms of equity in democratic bagambi wasio bulungi musule bulungi John Ken Lukyamuzi the man webale nyo honorable Dr. Christine